الحمد لله يهدي من يشاء برحمته ويضل من يشاء بحكمته. خلق الخلق في هذه الدنيا ليبتليهم أيهم أحسن عملا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها المسلمون، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون، اعلموا أن هذه الدنيا دار الممر، والآخرة دار المقر، فتزودوا من دنياكم إلى آخرتكم. يقول الله سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala alina obuyinza obwa buli kintu kyonna ekissa n'ekitassa. Nga Allah subhanahu wa ta'ala yatusindikira wekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam okutujja mu kizikiza n'okutunnyonnyola buli nsonga yonna egenda okututuusa eri Allah subhanahu wa ta'ala, n'atwewaza obubi obuli mu buli mbeera yonna eyinza okusaanyawo obulamu bwaffe. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala assa okusaasira n'emirembe ebyolubeerera eri nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam awamu n'abantu b'ennyumba ye n'abo bonna abaamugoberera okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala lwalizingako ensi eno. Bakubiriza nga nange neekubiriza okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala, nga twesibirira entanda mu bulamu buno obw'ensi. Tukimanye nti edduniya eno kwe tuli tuyita mu buyisi, naye ate akhira yeri obuddiro. Twesibire entanda mu bulamu buno obw'ekiseera obutono, twesibire entanda mu bulamu buno obw'ekiseera obw'olutemi olw'eriiso, nga tukolera obulamu obw'olubeerera bwe tugenda ffenna okusigaza. Naye ekyennaku abamu bagenda kubeera mu jjana nga bwe bulamu bwabwe lubeerera, ate abamu nga bali mu muliro. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga gutukengeriza. Naye ensi eno kwe tuli, Allah subhanahu wa ta'ala yatuma owekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam n'amateeka mangi agatulungamya mu nsi n'obulamu bwaffe. Era mu bimu ebyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bye yajja nabyo kwe kukuuma omusaayi gw'abantu, okubeera nga teguyiika. Olwaliro tulaba ebikolobero ebibi ebirimu okuyiwa omusaayi gw'abantu nga battibwa mu mbeera ey'ekyeyonoonero. Amateeka ag'obusiraamu n'amateeka ag'obutonde kye gakontana nakyo. Ekibonerezo Allah subhanahu wa ta'ala kye yassa ku muntu ayiwa omusaayi gw'omuntu, Allah yagaa nti waman yaktulu mu'minan mutaammidan, omuntu yenna senga atta omukkiriza, natta omuntu ng'agenderedde nga tewali nsonga Allah gye yassa kubeera nga omuntu oyo yattibwa, Allah yagaa nti fajazaa'uhu jahannam. Empeera y'omuntu ayiwa omusaayi gw'abantu, Allah agenda kumuyingiza jjana, agenda muyingiza jahannama, khalidan fiha, tagenda kuguvaamu ekiseera kigenda kubeera kiwanvu. Allah n'agaa nti waghadiba Allahu alayhi, Allah yamussaako obusungu. Allah okunyiigira omuddu ayiye omusaayi, kigambo Allah kunyiigira kinene,
Allah naga nti wala'ana ate Allah yamusaka ekikolimo makuru yamugoba mu kusaasira kwe wa'adda lahu adhaban adhima ate era Allah yamutegekera ku akhira ebibonereze eby'amaanyi. Teriyo omuntu agenda kuyiwa musaayi gwa muntu ne yeebaka mirembe ku nsi kuno. Ne bw'oliba olaba ng'otambula, ne bw'oliba olaba nga gosse tebategedde nti gwe yamutta, togenda kufuna mirembe mu bulamu bwo. Kyava wekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaa nti bayina yadeyi saa, nga Allah anaatera okutuusa qiyama ku mulembe guno gwe tuliko ogw'enkomerero, yakthuru lharaj, abantu bagenda kuyitiriza okubeera nga batta bannaabwe. Nabbi ne bamubuuza nti ya rasulallah wama lharaj, haraju kyeki? Naga nti kwe kuyiwa omusaayi gw'abantu. Bameka abattibwa mu mbeera embi, abasangibwa ku nguudo nga battiddwa naye nga Musa atambudde. Be balumba mu mayumba g'abantu, oli najja n'amutta n'amulesa abaana ne bafuuka bamulekwa, n'amulesa abakyala ne bafuuka bannamwandu, n'asigala nga atambudde. Nkulayirira Allah, togenda kutereera mu nsi muno, togenda kutereera mu nsi muno, era tolyebaka tulo n'obeera ng'olina emirembe. Ekigambo ky'okuyiwa omusaayi shariya kye yajja nakyo ng'ekuuma emyoyo gy'abantu. Teri muntu yenna ateekeddwa kutta muntu, teri muntu yenna akkirizibwa kuyiwa omusaayi gwa muntu, natta omuntu mu mbeera ey'ekyoyonoonere. Naye tutuuse ku mulembe abantu nga balina emitima emibi egijjuddeko ekko, emitima emikyamu, notta munno n'omulesa abaana abato, ne weerabira nti gy'alaze enkya gy'odda, ne weerabira nga bw'omulemesezza abaana n'obamulesa bugenda kukeera enkya nga n'abo bo balese. Baganda bange abasiraamu, ayuha almuslimun, abasiraamu abampuliriza, ekigambo ekyebbeeyi mu nsi muno Allah kye yatukuutira kukuuma musaayi. Teriyo muntu akkirizibwa kuyiwa musaayi gwa muntu. Ng'olwaleero tulaba mu ggwanga ebikolwa ebikyamu ebirimu okuyiwa emisaayi gy'abantu. Abantu abattibwa ne basuulibwa mu nsiko ne basanga busanze mayiti. Abantu abattibwa mu mayumba gaabwe, oli n'amuyumba mu nnyumba n'amuguzaawo n'amutta. Ebikolwa biro ebyo byonna biraga omulembe gwe tuliko, omulembe ogw'enkomerero. Ebikolwa ebikyamu, mutunulire etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah lyagambye nti waman yaktulu mu'minan, omuntu yenna atta omukkiriza mutaammidan ng'agenderedde, tewali nsonga lwaki omusi. Allah yagambye nti fajazaa'uhu jahannam, Allah agenda kuyingiza jahannam khalidan fiha, lubeerera, togenda kuguvamu omuliro. Waghadiba Allahu alayhi, Allah yakussaako obusungu. Wala'anahu, Allah yakukolimira n'akussaako ekikolimo, togenda kufuna kusaasira kwa Allah ku nsi. Allah naga nti wa'adda lahu adhaban alima wa'adda lahu adhaban adhima, Allah yamussaako ebibonerezo eby'amaanyi. Baganda bange abasiraamu, lwaki olwaliro omusaayi gw'abantu guyiika mu mbeera y'ekyoyonoonero? Bameka abasangibwa nga battiddwa naye nga babase batambudde? Bameka abakubiddwa amasasi mu lwatu mu lujjudde mu kibuga wakati? Abamukubya amasasi ne bagenda naye balowooza biwedde. Wallahi tebiwedde. Fa'ayinu llahi lam tanam, eriiso lya Allah eritunula olubeerera emisana n'ekiro buli ddakiika, lam tanam, wallahi teryebasa. Ni bameka abattiddwa nga bakubiddwa amasasi? Bwe tudda ku mbeera ey'abasiraamu yeeraliikiriza ekaabya n'amaziga, bangi abattiddwa, bangi bakubiddwa amasasi, bangi abattiddwa betumanyiko be batono naye nga abattiddwa bangi. Ekyo kiraga omulembe gwe tulimu, mulimu abantu abakyamu abalina ekko ku mitima egitali mirungi. Naye Allah subhanahu wa ta'ala fa'ainuhu lam tanam, eriiso lya Allah eriraba emisana n'ekiro buli kiseera terinaba kwebaka. Ate naawe wasse tojja kwebaka mirembe ku nsi kuno. Munno gy'alaze gy'ogenda okudda. Mutunulire baganda bange abasiraamu, hal usar, effamire ezirekeddwamu abantu nga battiddwa, mulowooza zifaanana ziti? Abaana abato
abakyala ne bokeera ku makyanga bannamwandu nga bakaaba maziga, oli ne bamukubira essimu ne bamujja mu makaage ng'amukubidde essimu, oluusi amuyise kumutwala kumuguza ttaka, bagenda omunoonya oluvannyuma lw'ennaku 3 ng'oyo naye mayiti. Ebikolwa ebyo ebikyamu bwe bibeera mu nsi ebirimu okuyiwa omusaayi biraga omulembe gwe tulimu ti mulembe gwa nkomerero. Baganda bange abasiraamu n'abawuliriza, tufeeyo nnyo masuuliya, buvunaanyizibwa bwa buli kinnoomu okubeera nga tukuuma emisaayi gy'abantu. Owekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba hadisi eri musnad Imaamu Ahmad, nabbi yagaa nti yakhruju l'unuq yawma alqiyama lahu aynan wa lahu udhnan. Allah agenda kufulumyayo ekitonde mu jahannam ku lunaku olw'enkomerero nga kirina amaaso nga boolaba ekiwuduwudu. Ekitonde Allah kyagenda okufulumya kigenda kubeera nga kirina amaaso, nga kirina n'amatu, yatakallam, nga kyogera kigambe wukilitu bithalatha. Allah yampadde obuvunaanyizibwa bw'abantu 3 nga kifulumye mu jahannama, kigenda gamba nti Allah yankwasa obuvunaanyizibwa bw'abantu 3 okubeera nga mbasuula mu jahannam. Ekyo kigenda okufuluma ku lunaku olw'enkomero nga kiva mu muliro, kigenda kubeera kibonerezo ky'abantu bonna abayiwa omusaayi gw'abantu mu mbeera ey'ekyoyonoonero, mu mbeera yonna erimu okutta abantu. Naye kigenda gamba abantu 3, kigega nti likulli jabbaarin anid, buli muntu yenna ayeekuza ayeteeka mu bukulembeze n'abulemeramu natta abantu, kigenda mumukwata kimusule mu jahannam. Buli muntu yenna, likulli anidin, buli muntu yenna yeteekamu okwekuza, jabbar neyefuula kirimaanyi ow'amaanyi, n'alabanga yaliwo ngatta abantu nga tagambibwako, abatta ne batambula, abatta ne bagenda, n'atamanya nti eriiso lya Allah subhanahu wa ta'ala limulaba, naye ekitonde ekyo kigenda kumukwata kibusule mu muliro. Bangi abassa abantu nga basuubira nti bamaanyi teboogerebwako, naye tubajjukiza nti waliyo olunaku Allah lwe yagamba nti yawma tubla sarail, olunaku Allah lwagenda okwatuza ebyama, abantu bonna nga batunula bakuteeke mu bbaliro bakulabe ti gwe watta fulani, wamuttira ki? Gwe watta gundi, wamuttira ki? Gwe watta gundi, nsonga ki eyamussa? Likulli jabbaarin adid. Kigenda kukwata ekitonde ekyo kikusuule mu jahannam. N'agamba omuteeko ogwokubiri, ekitonde ekyo kigenda okufuluma mu jahannama kikwata omuntu kimusuule mu jahannam. Likulli man abada ghayra Allah, buli yenna asinze ekitali Allah, akola shiriki. Nabi sallallahu alaihi wasallam n'agamba omutendero ogwokusatu, likulli man katala nafsan bighayri haqq, buli muntu yenna atta omuntu ng'amulanga bwemage. Ebintu ebyo ebisatu bw'obitunulira mu hadisi nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yabisengejja, byebimu ku nsibuko ezivaako okutta abantu. Abantu abeefuula ab'amaanyi bassa abantu, abantu abeefuula nti balina buli kintu kyonna nga beefadde balina amaanyi bassa abantu. Owokubiri, kulli man abada ghayra Allah, mutunulire bamushiriku, omusaayi gw'abantu gwe bayiwa, oli n'agenda nga ayagala mulagula. Byonna ebyo basiraamu ebirimu okweraguza ze zimu ku nsonga ezivuddeko okuyiwa omusaayi. Bwe tuba twagala eggwanga lino litereere libeeremu okukuuma emisaayi gy'abantu, baganda bange mwejjeemu okukozesa amaanyi, mwejjeemu okwefuula bakirimaanyi, mwejjeemu okwefuula abantu abatagambibwako. Omusaayi gw'abantu gujja kukuumibwa, naye abantu batta ne batambula nga tebamanyi wali ayinza obboogerako. Ekyokubiri, omuntu yenna asinze ekitali Allah, abantu bayiye emisaayi gy'abantu mu shiriki. Masaba ameka agakwatiddwa nga mulimu obuwanga bw'abantu? Babwagaza ki obuwanga obwo? Bameka abagenze mu shiriki ne babagamba okutta abantu ne babatta? Likulli man abada ghayra Allah, kiri ekitonde Allah kyagenda okufulumya mu jahannam nga kirina amaaso abiri, ekiwuduwudu ekyo nga kirina amaaso abiri n'amatu, kigenda kukwata buli muntu yenna agwa mu mutendero ogwo. Wekitiibwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba wa kullu man katala nafsan bighayri haqq, buli muntu yenna atta omuntu
ng'amulanga bwembagire. Baganda bange abasiraamu, olwaleero ebikolwa bye tulaba mu ggwanga ebirimu okuyiwa omusaayi ng'abantu battibwa, kiraga ekko n'emitima emikyamu, kiraga embeera enkyamu eri mu bantu mu mbeera yonna ey'obuzibu evuddeko okubeera ng'abantu bayiwa emisaayi gy'abantu. mu hadisi ddala nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaa nti yajiu lmaktul mutaallikan bilqatil, agenda kujja omuntu yenna yatta, agenda kujja omuntu n'oyo gwe batta ng'amukutte, agenda kukulaba eyakutta. bw'oba watta omuntu agenda kukulaba ku yauma alqiyama, akukwate akutwale mu bbaliro mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'omusaayi guyiika. akukwate bw'oba gwe watta omuntu, akutwale mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, agambe nti ya rabbi, ayi Allah w'ekitiibwa, saluhu, mumbuuliza ono fima katalani, lwaki yanzita. abantu bonna bagenda okubeera mu bbaliro bagenda kukulaba, abantu bonna abalibeera mu bbaliro teri agenda kubulawo, bagenda kubeera nga bakulaba, naye nga gwe watta akutte ku mukono, akuwalaawala, akutwala mu bbaliro paka lwagenda okusembeza mu maaso ga Allah, agende nti ya rabbi saluhu fima katalani, mumbuliza omuddo ono lwaki yanzita, yanzitira ki? Tugenda kuwa ansa ki? Tugenda kuwa ansa ki ku lunaku olwo? Abantu battiddwa, abantu battibwa, ebiseera mu birabi ebyebijambi abantu ne babatta, abakyala ne babatta, abantu ne babatta, ne bakubibwa amasasi, abantu balumbiddwa mu mayumba ne babatta. Naye abantu bagenda kuwa ansa ki? Abantu ab'e Uganda abali mu nsi eno mulina mitima ki egisinziira omuntu n'omutta? Olina omusanga ne bodaboda ye eyiye gye yeegulira ku ssente ze, ate n'omutta ku bodaboda eyiye. Basiraamu tulowooze nnyo, abantu abali mu ggwanga tulowooze nnyo. Omuntu gotta haki yiye, ate n'omutta n'omulesa abaana abato bannamwandu ku haki eyiye gye yeegulira ne ssente ze, n'omukuba ennyondo, n'omwongera ey'okubiri, n'omwongera ey'okusatu, n'omunyiga obulago n'omunyoola n'afa, n'osigala ng'otambudde n'osuubira nti oli wa kitalo. Wallahi ogenda kukwatibwa ku lunaku olw'enkomerero n'omuddu oyo gwe watta akuleete mu maaso ga Allah, agaye nti Allah mumbuulize lwaki yanzita. Tugenda kuwa ansa ki? Tussa abantu nga tweyita ab'amaanyi abatwogerebwako, ne tulowooza nti ensi tugenda giwangaalirako. Abantu abamu balina nsaalo ku bannaabwe, n'olumba omuntu mugagga n'omulumba mu maka ge, wallahi nga toyagala ssente, naga nti twala byonna ebyobugagga n'omugagga saagala ssente, njagala musaayi. Mitima ki gye tulina egituusiza ku ddaala eryo? Abantu nga bafa, omusaayi gw'abantu gufa, buli kiseera wabeerawo okuttibwa, buli kiseera abantu battibwa, abakyala battiddwa, abawala battiddwa, abantu battiddwa, bannaddiini battiddwa, abantu bakubiddwa amasasi mu lujjudde, abantu batambula ne bagenda. Nze naawe ayogera tetugenda kuwangaalira ku nsi lubeerera. Oli gwosse gy'alaze gy'olaga nga bw'omulesezza abaana olunaku lugenda kukeera ku makyanga n'ababo balese. Naye ekisinga okwebuuza nga kikwasa ennaku, omusiraamu oyo oliba otuuse naye omuddu oyo maaso ga Allah, mukubeemu ekifaananyi. Lwe bagenda okuleeta Sheikh Abdul Karim Sentamu mu bbaliro ng'akutta omuntu eyamutoolera salaamu n'amukuba essasi, n'agaa nti rabbi mubuuze oyo lwaki yanzita. Olunaku lwe bagenda okuleeta Kaweesi gwe musinga okumanya ennyo, gwagenda okubuuza Allah mu bbaliro, mumbuulize oyo yanzitira ki? Olunaku lwe bagenda okuleeta Magala, kuba musinga kusoma bya New Vision bya mawulire, lwe bagenda okuleeta Magala n'omuntu eyamutta, amubuuze lwaki yanzita. Bangi abattiddwa ng'abantu babatta nga basuubira nti ensi bagenda giwangaalirako. Kalla, teri agenda kuwangaalira ku nsi. Mubeere n'emitima emirungi eri abantu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal barru wa huwa tawwabul karim.
Alhamdulillah wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Baganda bange abasiraamu, mu nnaku ey'ekitalo n'obulumi obw'ekitalo tukuume emisaayi gy'abantu. Shaitani tegezangako olunaku neekuwaliriza neekusinza amaanyi otte mugandawo, otte munnansi, otte omuntu. Gezaako okulaba nga weekuuma nga bwe kisoboka okutuuka mu maaso ga Allah nga tolina musaayi gwa muntu gwe wali osse. Naye mukubeemu ekifaananyi yawmul mashhadin adhim. Olunaku ffenna lwe tugenda okubeera mu bbaliro teri agenda kubulayo. Baleete abantu abazze nga battibwa, baleete Hassan Kirya n'abaamutta. Teriyo omuntu agenda kuva mu bbaliro nga tasasudde. Oluvannyuma lw'okubalibwa kw'esswala, Allah kyagenda okusooka okulamula kuyiwa musaayi. Abantu bassa abantu, abantu batta abantu. Naye olunaku lwe bagenda okukuleeta n'omusajja owa booda booda gwe watta nga yenna atonnya omusaayi, agambye nti ayi Allah, omuddu ono yanzitira ki? Waliwo ebintu ebimu ebyewuunyisa, otuula n'olowooza n'osiriikirira ne weewuunya. Omusajja nnyini haqqi nga yiye booda booda yagigula ku ssente ze, ekimukwasa n'omutta kiki? Tusigale nga twebuuza ebibuuzo ebyo. Kuli n'akubira omuntu essimu ayagala muguza ttaka, ne bamunoonya ennaku 3 nga yattibwa. Abasupesho battiddwa, abo bamasheekhe banzi bazze battibwa. Naye zino ze nsonga ezivaako okuyiwa omusaayi gw'abantu, siyinza butazoogerako. Ekisookera ddala alhirsu ala dduniya, abantu okubeera nga balulunkanira ensi. Imma hirsul manasib, okulunkanira ebifo, omuntu okulaba nga waali tayagala kuvaawo. Alhirsu ala dduniya, abantu okubeera nga balulunkanira ensi. Ne bwe tunaakuŋŋaanya ensi, ne bw'oli wangaala mu nsi, teri agenda giremerako. Kullu nafs dha'iqatul maut, buli muntu yenna agenda kufa. Naye ogenda tuuka omugugu gwe weetisse nga munene ogulimu okuyiwa omusaayi gw'abantu. Alhirsu ala dduniya, abantu okubeera nga ensi bagitaddeko omululu. Olina alumba omuntu mu maka ge n'amutta, natta omukyala, natta nnyinimu, natta abaana bonna n'abaleka nga omusaayi gutonya, n'atwala essente. Alhirsu ala dduniya. Abaana babo b'osuubira okuwangaalira ku nsi, ezo essente z'osuubira okulya olubeerera paka ogende nazo mu kabuli. Ekittisa abantu kululunkanira nsi, mubeere n'emitima emirungi. Ekitali kikyo si kikyo. Oli Allah bw'aba yamuwa, muleke Allah amuwe ssente zize. Tolesa musajja baana be n'amaka ge n'abantu be ne basigala mu nnaku mu maziga. Wallahi ekisinga okwewuunyisa nga kikaabya amaziga, abantu batta abantu ne maziika ne babaawo, ne batoola n'amabugo, ne bateekayo n'ebiranga ebikubagiza nga yennyini ye yasse waali. Mitima ki egyo basiraamu? Ne balaga obwana obuto bumulekwa ng'eyamussa ali awo atunula, ayimiridde bw'ati, n'asaasira n'okusaasira n'anyeenya omutwe. Wallahi la yakfikum hazza ras, okunyeenya omutwe tekijja kukumala ng'ossa omuntu oyo. Naye alhirsu ala dduniya, abantu okubeera ng'ensi bagikaayanira omululu. Muleke abantu babeere n'ebyobugagga byabwe. Naye ogenda okulaba abantu ekibassa abantu kukaayanira nsi mululu ogutuusiza abantu awabi. Olina bantu bangi basiraamu abattiddwa bwe tumanyi ne batamanyi, naye ng'ekibassa bantu bannaabwe kukaayanira nsi. Ensonga y'okubiri, alkabaliya, okusosolangana mu mawanga. Baganda bange abasiraamu abawuliriza,
bwe tuba twagala okwewala ebikolobero ebyokuyiwa omusaayi mwejje mu kigambo okusosolagana mu mawanga. Obusiraamu bwajjanga buvumirira embeera embi ey'okusosola mu mawanga. Mutunule ekyali e Rwanda omusaayi gw'abantu gwayiika lwa kusosolagana mu mawanga. Teriyo omuntu wa nkizo wa ggwanga lya nkizo ku munne. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Abasinga ekitiibwa mu maaso ga Allah yo yalimu kumutya Allah. Oba afaanana atya naye kasita muneeteekamu ebikolobero by'okusosolagana mu mawanga. Mutunulira amawanga amalala nga agataliiwo ng'agabanyigiriza nolaba nga agakutwalira hakki zo. Twejjemu kigambo okusosolagana mu mawanga. Ebyo kasita biyingira mu nsi ojja kulanga buli muntu yenna yeesasuza ku ggwanga eddala. Era olwo okuziika okwaliwo awo omuntu gwe batta, omuvubuka gwe batta amasasi ku petrol station, taata we bwe yali ayogera ebigambo yagamba bamuserwa kuba wa ggwanga bwe liti. Ebyo kasita biyingira mu bantu byebikolobero bivaako okuyiwa omusaayi. Kyava Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la farukum bayina al-arabi wal-ajami, tewaliwo njawulo wakati wa mweru na muddugavu. Al-farqu taqwa Allah, enjawulo kutya Allah. Atya Allah musebeyi, mulango, mucholi, murugwala, muganda, mukakwa, munyankole, kasita mu kutya Allah. Twejje mu kigambo okusosolagana mu mawanga. Ebyo biyisa omusaayi gwa era amawanga mangi omuli okuyiwa omusaayi gw'abantu kasita bayingiza mu kabaliya. Obusosoze mu mawanga, obusosoze mu madiini. Mulwaki mulaba buli kiseera ebikolobero ebivaayo ne wabeerawo okutta abasiraamu be bakwata? Hal unsuriyatu fi ddiini, abantu okubeera nga basosolagana mu madiini nga balaba nti eddiini emu erabika erimu obutujju obutta abantu. Kalla wallahi si bwe kiri. Obusiraamu tebubeerangako obutujju mu nsi yonna, wabula abantu bagezaako okusiiga ekifaananyi ekikyamu eri obusiraamu abantu babwetamwe. Naye okusosolagana mu mawanga ne mu madiini, mumulowooza lwaki bakwata abantu bangi nga basinza okukwatibwa ne babasiba bannaddiini basiraamu ne bagamba nti basse fulani? Ebyo kasita biyingira mu bantu ne batta omuntu ne basiba abasiraamu nga 100 ne batta omulala, musaayi gw'abantu ne guyiika ne bakwata bannaddiini nti be basse abasiraamu. Ebyo kasita tunaabyewala. Tulina okwewala okusosolagana mu madiini, okusosolagana mu mawanga. Ensonga endala ey'okuna mu nsonga eziviirako okuyiwa omusaayi gw'abantu ng'abantu babitwala ng'ebintu eby'omuzannyo, baganda bange shiriki, okweraguza. Mwejje mu kigambo okweraguza. Abantu bagenze ku basawo ne beeraguza ne bafundikira nga babagamba kuyiwa misaayi. Nzitirayo abaana 3 abalenzi bonna nga batayirire n'abaleeta yagala byavugagga. Nzitirayo bameka abakyala abasangiddwa nga battiddwa nga babasokoddemu ebitundu ebyekyama, babasazeeko amabeere. Bameka abaana abato abattiddwa abavubuka nga babajjemu ebitundu byabwe. Okweraguza muve mu shiriki. Kyova balina eggwanga erikyalimu shiriki, abantu okubeera nga eddiini zonna baazita. Bantu baleeta amadiini ag'enjawulo agatawulikikanga nako ne gabeera nga gateeka abantu ku bunkenke okutta. Kasita munaabeera mu kweraguza, abantu bagenda kuyitirira okutta abantu. Olwaleero abantu abamu balabanga ono bamutta, alabanga ye olwaleero kiri wano, enkya kijja kubeera wuwo. Ffenna tulina kusitukiramu wamu okukuuma omusaayi gw'abantu okubeera nga teguyiikibwa, nga teguyisibwa, bantu kubeera nga battibwa. Buli omu akivumirire. Bannamawulire bawandiike, bannabyabufuzi baveeyo, abakulembeze abali mu security bayambeko okulaba nga omusaayi gw'abantu teguyiika. Ab'ebijambiya bajja ne batuuka n'okuwandiika ebibaluwa ku kyalo nti enkya tujja, era ne bajja ne batta abantu. Baganda bange abasiraamu tuzuukuke, ffenna tusitukire wamu ng'eggwanga okubeera nga tulwanyisa ebikolobero by'okuyiwa omusaayi, kuba kisusse. Naye abantu mu kweraguza abamu bayitira mu kutta abantu. Masabo mangi agakwatiddwa nga mulimu obuwanga bw'abantu. Ne batuuka ewa omusajja omusamize ng'omusajja yatta omuntu. Omuntu najja n'abuulira omusamize. Ate wallahi ekisinza okukaabya amaziga beerimbika mu linnya ery'obusiraamu. Ne babasangamu n'enkofiira n'amakanzu
n'obuladi n'obuwoowo nga beeyita basiraamu abasamiza abo. Naye omuntu najja n'akubuulira omusango nti yetta omuntu ayagala kusiba musango, n'omukolako ng'okimanyi nti asiba omusango yatta omuntu. Basamize kika kyabo, abalaba ebikolobero ebikyamu ne babisirikira, ebyo bikwatiddwa ensi nesigala ng'etambula. Tuve mu byokweraguza. Naddala ate omusiraamu gw'omanyi shiriki mubi lyezambi Allah lyatagenda kusonyiwa. Ensonga endala erimu okuyisa emisaayi gy'abantu, ebikolwa eby'obwenzi. Muve ku bakyala b'abantu. Teriyo omuntu ayagalibwa mukyala n'akusanga naye n'akuleka bulesi n'oyiniina n'otambula. Bwe munaba muvudde ku bwenzi, abantu battiddwa nnyo mu bikolwa eby'okwagala n'eby'omukwano. Muve ku bakyala b'abantu. Buli omu yeekuumire ku hakki ye. Bw'olaba ng'omu takumala wasowa okubiri, owokubiri takumala wasowa okusatu. Muve ku bakyala b'abantu. Abantu bangi battiddwa mu mbeera ey'omukwano. Ekirala, abakyala bayambeko ku bantu okubeera ng'obuyaaye bw'abakyala oba abawala bukendeera. Ebyo byonna ebikolobero bya mukwano. Omukyala agenda n'abeera n'omuvubuka n'amulimbalimba n'amulyako ssente ze, ate awulira apepeya n'omulala, ekivaamu n'amutta. Ebikolwa ebyo eby'obwenzi bivuddeko okuyisa omusaayi gw'abantu. Mubeere beesimbu. Bw'oba olemedde ku musajja nti yakwogereza, beera kwoyo. Biganye mugambe nkutadde, biganye. Nina abakyala bayambyeko nnyo ku bantu okubeera nga bayiwa omusaayi gw'abantu, mu kubeera nga badingisa abasajja mu mbeera ey'omukwano. Olina alaba amutaddemu ssente, amuweeredde, ali makerera, amugulidde emmotoka, ate awulira apepeya n'omulala. Ekivaamu n'agamba nti kaabulaŋŋana, lina okumutta. Ne bamusanga muvubuka wattu ngattiddwa, naye ng'ekimusizza bintu bya mukwano ebyo bwenzi. Ekirala mu abafumbo, abantu teriyo muntu ayagala kumwendera ku mukazi. Kyova olaba Allah yabirinaanisiganya bintu bisatu: obwenzi, shiriki n'okutta. Yabiteekaawa nga yensibuka evaako okuyiwa omusaayi gw'abantu. Mulina okwewala kigambo bwenzi. Musajja lumu yategeera nti waliwo omusajja amwagalira mukazi we, n'amutegeera bulungi. Bantu ba kika ki abatalina nsonyi okuyingira mu maka g'omuntu n'oyendamu ku muka munno, gwe n'otatyamu nnyumba ya muntu, n'aleka omukyala waka gwe ate n'ojja. Basiraamu tulongoose embeera. Naye omusajja yategeera nti waliwo omusajja amwagalira mukazi we, n'amwetegekera nga yawagala dde ejjambiya. Wamusanga wonna kumutema. Naye omusajja amawulire bwe gamutuukako n'ategeera nti bamunoonya kumutta lwakwagala mukyala, n'abula. Omusajja ono gwe baagalira omukyala n'afuna essimu y'omusiguze, yamukubira bukubizi essimu, n'amugamba nti nze gundi. N'amugamba bakuziikawa, mbulira ebijja byammwe gye biri. Nakati yabula mu ggwanga yafulumamu. Teriyo muntu ayagala kumwagalira mukazi neebaka. Bajja kubatta nnyo nga muli ku bakazi b'abantu. Wekuumire ku hakki yo, wasa omukyala wo, obeere naye, muve ku bakyala b'abantu. Kubanga omuntu yenna ayendebwa ku mukyala we mwetegefu okukola buli kintu kyonna ekikyamu. N'ensonga endala siyinza butagyogerako, be batunzi ekiviiriddeko emisaayi gy'abantu okubeera nga giyiika, be bantu abawokuzi b'entalo abatunda ebyokulwanyisa mu mawanga gonna ag'enjawulo. Kubanga oluusi babitunda nga baagala okubigezesa, balabe enkuba yaabyo, naye nga babigezesa ku bantu. Mulaba ensi nnyingi eziwakudde entalo mu mawanga ag'enjawulo, naye nga oluusi babagezesa byakulwanyisa byabwe, abantu ne bafa. Abayitirivu okuwakula entalo. Abantu naddala basiraamu twejje mu kigambo kwagala bukulembeze mu mitima okubufiirako. Mulabe Bashar al-Assad kyakoze abasajja bali mu Syria
balesezza abaana abato bannamwandu nga n'abamu basinkanye wano mu hijja emyaka n'emyaka baabula lwa ntalo ne bakaaba amaziga amayitirivu okuwakula entalo. Tukuume emirembe, muleme kuteekamu kwagala bya bukulembeze kubufiirako. Bw'onooba weeterezezza mu mutima ne tukuuma emisaayi egyo mu nsonga ez'enjawulo ne tumanya nti naffe ffenna tugenda tutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, emisaayi gy'abantu gijja kukuumibwa. Naye naddala ku mulembe guno abantu bayiye nnyo omusaayi gw'abantu. Naye weebuuze lwaki munno omutta era omuttira ki? Era bw'oliba otuuse mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ogenda kuwaayo nsonga ki? Baganda bange abasiraamu, ffenna tukuume okubeera nga tetuyiwa musaayi gw'abantu. Tuvumirire ebikolwa ebibi ebirimu okuyiwa, ebirimu ettemu, okutta abantu, n'oyiwa omusaayi gw'abantu mu mbeera enjawulo. Kubanga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam terina nsonga gye yajja n'atagitulabula kabi kagirimu. Naye ebyo ebiraga nti omulembe gwe tulimu gulimu abantu abakyamu, ababi ddala, abatafaayo kubeera nti no batunuulira abantu. So nga teri asobola kubeera mu nsi n'asuubira nti ajja kubeera mu lubeerera nti ye tajja kufa. Kobenga olaba oli w'amaanyi, kobenga olaba olina ki, kobenga olaba ossa abantu bangi tebakukwata. Waliyo olunaku ffenna lwe tulindiridde. Teriyo ddiini ewakanya lunaku olwo lwe tugenda okuyimira mu maaso ga Allah. Ate teri muntu agenda kuva mu bbaliro nga tasasuddwa. Naye Allah agenda kwolesa abantu nga ku nsi batulimba kirala nga be batta abantu. Allah abajjeeyo nga be batta abantu. Muve ku basajja, musajja munaku aguze bodaboda ye miliyoni 4 ate n'omutta. Musajja akoledde ekintu ate n'omutta. Naddala mu ababeerabeera mu ddiiru zino ez'amataka, eyo naye problemu nnene. Abantu bagenda ne bayingira mu ddiiru, oli n'alaba nga eriko ssente n'ayagala munne amutta aleme kuyingira ku ssente ezo. Kino kyo kisizza abantu. Mu abagoba ddiiru, ababeera mu ddiiru nga ddiiru ssente zo za ddiiru, weegendereza abantu b'odiiringa nabo. Ekyo nakyo kizibu kinene kubimu ebisizza abantu kuyingira mu ddiiru. Bantu bayingidde mu ddiiru ez'amataka ne bafundikira nga babasi, basuubira okugabana ssente, n'ayagala abajjeko abamu n'amugulira ne bafa. Aye ne bajja ku ntaana ku mayiti nga bakaaba nnyo. Bosanga bali ku layini esooka esaalira jeneza. Allahu akbar. Osaala osaalira ki ng'onaye basse mu jeneza gw'omwe basizzaamu? Tusaalira ki? Tukubagiza ki? Ne baleeta amabugo nga gosse. Baganda bange abasiraamu twegendereze. N'ekirala mu abali wano abalina ebyobusika bye mutagaba, mugabe ebyobusika. Mu bimu ebissa abantu kutuma awo maali ya busika nga tegabwa. Muzeeyi yafa, takale terikwatibwako, ayagala yalima atya. Busiraamu bwagambe maali egabwe. Mu bimu ebissa abantu maali, abooluganda basse bannaabwe lwa maali butagisikira. Oli n'agibeera emaali mugigabe, buli omu afune haqqi ye yiye agikolemu kyayagala. Naye emaali buli weebeera awo abantu battiŋŋanye olw'ebyenfuna ebyobusika, butagaba maali n'ebeera awo. So tubeere abantu abegendereza, tugoberere obusiraamu kye bugaafa. Abasiraamu buli kintu kyonna obusiraamu bwakisomesa era ne butuwa ne solution. Tukola ki? Naye ebikolobero ebiri mu ggwanga ebyokuyiwa omusaayi bikolobero bikyamu. Twegendereze ate twekuume, ate ffenna tubeere babuvunaanyizibwa ku musaayi gw'abantu bonna. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warḍa Allahumma an arbatul khulafa al-mahdiyyin hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i as-sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وانصر من نصر الدين واخذل من خذل عبادك الموحدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا خير الرازقين فاجعلنا من بعدك المرزوقين. اللهم يا غني فاجعلنا من بعدك الأغنياء. اللهم اغننا من فضلك من سواك وافتح لنا أبواب من فضلك بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.